Omanyi bad luck yena byadayogera nti yantwale wa mukyala bujinga alina byayogera oluusi oli awo nga byandisi bituufu naye nanyiize nake yasoose okwogera ndowooza nange nesikategeera naye mama wange mukyala Susan omanyize ne mama Susan tuli tuti bwe yakanyinyonnyodde bulungi nentegera kyadde ategeeza so me and baba bad luck tuli tuti baba bad luck kusaba onsonyiwe era nsonyiira wano baba bad luck kambenye ne ku magulu nga niitondera bad luck omuntu yenayenda nga alina oba oli awo wakuyisiza tekina kyekikujjako kwogera mazima naye baba black naye alina wama we ntabulidde omanyize ku mwana ntabuka mba sitegeera sina gwendaba kati bwe nalabye ebyo ati nga si bituufu nentabukamu but bad black knows she's been there. In fact, si lunaku lwe yasooka kuntwalayo, but all the time we've been fighting together. She's a mother, she's what? Nebe byenavumya abaana bo. Baba Black ansaba bambi nsasira. Because tuli baana bawaka, fena tuli baana ba daddy. Ate naye mwana wa daddy. N'ekirala ng'ogyeko ekyo, it is because Baba Black yannyamba alina we yampisa we mutaalaba omwana nga ayidde omuliro nantwalayo nabyogera dasagala biddamu. So nange mbadde awo nga ngamba Baba Black wano nakoze bubi. I'm sorry. I know she will forgive me. What a great scan. Omukwate n'omwana. Oba Janice, anyhow she feels protected. I'll pay for the DNA tests. We shall sit with a camera. Live. We'll get the DNA result. If she's my daughter. Prince wanaba yagala DNA gendawo nga situli mu camera. Egenda beerawo ngeri private. Very private. Tuyagala DNA ya camera. Tegenda beerawo. Ye gy'ayagala okubeera mu camera tegenda kubeerawo. Kuzibwa ne family. Ate sisobola kukula maaso ga kitange. Ensi tensibula. Family ekwata wawonya. Jempe kitiibwa n'ebaamu. Abantu bano balumiddwa nnyo kubanga batuuse okuteekebwako erinnya ly'otalabirira mwana ekintu kitasoboka kubaawo. Nze nasembayo kumanya dadi wa Omar ng'atuma mwana wange mannya bamwe simulabanga kera simumanyi namuvumira mu mpewo. But I respect that. I respect them kubanga oli jjajja wa mwana wange so ebyo sibimanyi mukwano. Ebyokuvuma taata w'omwana tomuvumangako. Tata Grana? Tata wa ate jjajja Grana omusajja tisaana ate muvume ntya. Kati Prince Omar wande ebigambo nti bazadde bo bavoola obayisaamu amaaso. Ayina byogera kuba ayagala relevance. Ensonga yo ayagala abantu babeere ku ye naye kati nze si kyendiko nze ndi ku kya mwana. Omwana sola muzanyisa katemba. Ate omwana lwalikera ku makya n'amanya nti twali tumuteeka mu buzannyo bw'ekidongo. Ajja kwawulawo maama yali omutuufu taata ye yali omutuufu. Ko ffembi ani yali akola obuzannyo. Ate Granda muto tolaba alina emyaka 2 agenda wezi 3 next mu December nga 6. Gano wezi emyaka 3. Granda si musiru. Omubuuza nga bajjajja be babeera nabaalaba. Era singa n'omusajja yali azaala nandigambe Prince lwaki wano na wali. Naye nze ensi yonna emmanyi. I'm a lover. When I love, I love. I loved Oman, I loved you. Namwagala yekka. Prince Omar agamba mbuto. Prince Omar agamba mbuto kyakola DNA kubanga ne mwakizuula nti omwana si wuwe. Yekaza. Ate kasaleeseemu ako. Akuleme kyekyo nkimizi. No. Rose. Yekyogedde ekyo. Yagambye nti oh my God. Amuwa magezi. Nti totya omwana ne waba si wuwe ali willing omulabirira omusiga actually kumwana ngenti si mwana wa Prince. Mwana we. I respect Tata Grana. Kati gwe sikani atandika okuyima ne ba Juliana. Oli ku Omar munno omwagala. Tewekikuta wani. I'm not in your generation. Leka. I'm so young to focus on an old woman shouting that she loves me. Nange mbadde simanyi nti lwaki ate upcoming ayimbidde emyaka oyimbye ne ba Daddy Andrew yagambe nayimba ne Juliana tukyogedde tukimazeeyo. Kati wemba nayimba ne ba Juliana wayimba ne ba Daddy Andrew oyimbye ne Lydia Jasmine oyimbye n'abakazi bonna abayimbe mu industry abakulu.
Lwaki olemera ku myaka 25? Like newe ekitiibwa kingi nnyo ate okwesiba ku upcoming nga Prince Omar. Kubanga oyimbidde ebbanga naawe oli upcoming. Kati wogamba nayimbira kale njaba Juliana siganyi. Ndi mukulu ninga Juliana. In fact nyina emyaka sigena dimensioninga kuba simanyi myaka gya mami Juliana. Naye nayimbira ku myaka Juliana yayimba ne bani mentioningira mukyala Irene na mubiru bani nange je nayimbira easy. Naye kakati gwe kikusibye mbwa upcoming. Ngoyime ne badali Andre, Johnny Black buli omu mfunyeko collab. Kati nze yayimbira mjaba Julian, ba John Black abaze juzi ne badali Andre. Tusaba yoko luyimba lohani. Kyekyo kyokka kinkomyewo.